Emirundi mingi mbagamba nyonti bulaba nga mwami yori kaguta tibo haburwa ngatandika okwagala okomyawo ebyafaayo omanya nti guba gumutuddemu era nga gabaga mu bugumidde ddala. Nate mujjukira bulungi nyonga 8 January w'omwaka 2020 mugumu Robert Kyagulanyi Bobi Wine ngaita mbannamateeka be omuli amukulu Robert Amsterdam n'omukulu amanyikiddwa nga Afran baatwala alipoota eri International Criminal Court nge wawaabira mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa olw'ebikolobero ebyali biyitiridde okukolebwa ku bannayuganda nga muno nno mwalimu okutyobola kw'eddembe ly'obuntu okutirimbulako n'okutulugunya bannayuganda mu bifo ebikikunike ebyenjawulo ebiri mu bitongole eby'ebyokwerinda mu ggwanga mu bitundu ebyenjawulo nalufenya kye kimu ku bifo nga n'ebitundu ebirala olwaleero omuli ekireka n'ewalala w'omutamanyi oba oli awo by'ebitundu ebibadde nga bitwalibwa mu bannayuganda okubeera nga babatulugunya olw'okubeera nti bavaayo okuwagira oludda olutali mu gavumenti. Mubadde ng'era mugoberera enteekateeka yonna ebadde ng'eriwo era nga Afran n'ebitongole ebirala eby'enjawulo ne Robert Amsterdam, Robert Kyagulanyi Bobi Wine n'abantu abalala bali mu ggwanga erya Uganda babadde bakunganya nga affidavit okutwala mu International Criminal Court okuwawaabira mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa. Ng'entabwe eno etandikira wa 18 ne 19 November omwaka gwali gwa 2020 abanayuganda bawererako ddala 15 n'okudda waggulu be baafiira mu mikono gya mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa mu bitongole ebyokwerinda ebya opening a fire mu lujjudde lw'abantu mu Kampala n'ebitundu ebiriraanye Kampala era nga ku lunaku olwo Bobi Wine lwe yali eruwuuka ne bamukwata lwe yalina okubeera ng'akuba campaign lwafiirako abantu bayitirivu nnyo era lujjukirwa ku ludda olw'enkyukakyuka. Eyo yonna neetolodde nga njagala kubeera nga nkulaga biki ebitambula. Bwe tuddako ke mabega mujjukira bulungi nnyo akabinja akamanyikiddwa nga LRA nga kano nno kaali kakulemberwa omukulu amanyikiddwa nga Kony. Olunaku olwaleero Kony y'omu ku abo abaatwalibwa mu International Criminal Court gavumenti ya mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa era ng'ono yaripootingibwa nti nno y'omu ku abo abeenyigira mu bikolobero omwafiira bannayuganda abangi ennyo wakati w'omwaka 1985 n'okuddaggulu mpaka mu 2000 ng'ono mu bitundu bya Northern Uganda erinnya lye lyali lifuukidde ddala abaana baliwo mu kutulugunya n'okutyobola eddembe ly'obuntu. But later on tubadde nga tugenda tulaba ng'ekituufu kiri nti Kony alabika teyaliiyo oba teyali mabega wa bikolobero bino ng'erinnya lye lya brandingibwawo ng'era enkola ya mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa webadde ng'etambula. Nate oluvannyuma lw'ebiragiro ebifulumye okuva mu International Criminal Court kiki mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa olwaleero kyavuddeyo n'akomyawo ku tebo. Kantandike n'okutumira kweyo najo mpulira nti webala okubeera nga wekomedde ku mukutu lugaba yebala akumpeeredde obulamu n'otuka olunaku olwaleero ng'olyomu ku abo abatemya obukofu abafiiriddwako abantu bamwe Omukama Katonda abatuweere ekiwummulo eky'emirembe. Neegolodde bwa ntogo obw'emmuli bugwa ennyingo nga ntandikiddewo n'amawulire agava mu International Criminal Court nga omukulu amanyikiddwa nga Judge Rosario Aitala n'omukulu amanyikiddwa nga Tomoka Akane ne Judge omulala amanyikiddwa nga Gerardo Ugalde Godinel era nga bano be bakungu abamu ku abo ba Chief Judge abali mu International Criminal Court oba bayite ba prosecutor bavuddeyo nate ne balambika nti bafunye ekiwandiiko okuva eri gavumenti ya kuno eya mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa ng'ali mu kwawekeninga eby'omukulu Kony ebyaliwo oba ebyali bya Fedi nga kuno kwe bayita okupretending nga fukanaba kubanga muli ango yonna obeera otoba. Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa ayagala kubeera nga abikkirira kiri nti already gyali mu International Criminal Court naye ng'alaga nti ayina gwawawaabira kakati n'olwaleero avuddeyo n'alaga nti nayagala kwawekeninga crime eyakolebwa Kony gwagamba nti yatirimbula abanayuganda abawererako ddala omutwalo mulambirira n'okudda waggulu era nga ayagala International Criminal Court eveeyo evaluatinge erebere ng'evunaana Kony nandiki newankubadde nga taliiwo ng'omuntu bamuvunaane
ne mukubeera okwe oba mubutabeera okwe. Bino byonna mbagamba nnyo emirundi mingi nti baganda bange bikolebwa omuntu naddala nga ali mu budde obw'okunafuwa. Kony ono baamuwawaabira era ne kikonfaminga mu International Criminal Court nga 2004 omwaka ogwa 2022 mu November, nga kyajjira mu budde nga Robert Kyagulanyi Bobi Wine mu mwaka gwa 2021 yawaabira Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa mu International Criminal Court yenu. Era n'omwami ono n'ayagala oteekawo embeera nti obutini okutirimbula kwonna n'abana Uganda abafiira mu ggwanga lya Uganda bafiira mu mikono gya Kony, era nga bwe yali alambika obulungi. Kati olwaleero yawandiikidde International Criminal Court nti nga tennaba kutunula mu bibye, etunule mu eri gye yawaabira oba oli gwe yawaabira nga 24 November 2022 Kony nti nno, how far have they gone ku nteekateeka y'okukwata Kony okwetooloola yonna gy'ali. Mujukire nti omwami ono okumanya nga ali very confusing gye buvuddeko ya welcoming abayeekera abali mu RRA okuva mu Central African Republic ne bakomawo mu ggwanga erya Uganda, era nga twali tumanyi ffenna nti ke bavuddeyo ne bakomawo e Uganda oba oliawo bagenda kubeera nga bakyajingibwa bavunaanibwe obutemu obwakolebwa. Mujukire era nti waranti ekwata Kony yafuluma July nga 8 mwaka gwa 2005 era neebeera amended nga 2007 ogw'omwenda mu mwaka gwa 2005 era nga October 13th ne wabeera nga badeclaringa nti emitwalo 10 mirambirire gy'abantu abattibwa e Uganda n'abaawambibwa bali mikono gya Kony, era Kony alina okubeera nga avunaanibwa. Eno alipoota yaweebwayo Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa wakati wa 2003-2004 mu Northern Uganda. Abantu bano abattibwa abawererako ddala be batwala olwaleero omwami Kony. Naye njagala okubeera nga ndabula buli muntu yenna ali emabega w'enteekateeka eno efutyanka n'okujja abantu ku mulamwa gwe tuliko ogw'okuwawaabira n'okufuna obwenkanya mu International Criminal Court nga muweereddwa obutitimbe n'obutitimbe. Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa njagala okubagamba nti mweriko mwerimba, kubanga ekitufu kiri nti bwino waali affidavit fairo tuyina mpitirivu era nga bweyongera okulaga obubaka bwonna bwe tuyina nti ddala ebintu byonna ebikolobera ebikolebwa ku bannayuganda bikolebwa mu mikono gya Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa. N'egyo emitwalo 10 egy'abantu abaafa wakati wa 2003-2004 gyonna mivuyo egyakolebwanga gavumenti ya Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa nga bwe ya orderinga amagye okugenda okutta abaana nga 18th ne 19th November, tuyina brief nti ne 2003-2004 ye ya orderinga abantu abaafiiranga mu Karamoja ng'era bwe yakolanga mu lutalo between 1981 and 1985 we yagambiranga abantu okuwaayo abaana bwe baagaananga najja ekiro n'abatta. Then during the time omwami y'omu n'akomawo n'abeera ng'alaga nti nno alumiriddwa nnyo abantu abafiiriddwako abantu baabwe. Therefore twagala okubeera nga nkunga buli munnayuganda yenna mbaddiramu buli munnayuganda yenna yonna gy'oli, kino kireeteddwawo okufutyanka crime evunaanibwa Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa mu International Criminal Court nga awekeninga ebya Kony. Tetuyina kubigoberera, tetuyina kuadimitinga. Therefore we should keep pushing hard tulabikenga tufuna obwenkanya bwaffe naddala obw'abaana baffe abafiiridde mu mbeera eno ey'obutali bwenkanya mu ggwanga erya Uganda. Temerabira nti tutambudde ne Shei Ashiraf omulombi w'eddwa ng'onaakola ku bintu eby'enjawulo eriggwa lya Uganda nawe ali ebweru w'eggwanga, munoonyeko ojja kufunawo enjawulo. Abankuumire Rugaba atakuumira mpeera bampeere birungi ebikira obugulu bw'eggongolo naye mujje kaddata abanyongererewo ebirungi lufukunya. Tuddingane mu vidiyo yaffe eddako, mubeere bulungi, mbaagala nnyo, mweraba.